Ku kereziya rubaga bakatuliki basimbudde ku saa 3 n'eddakiika 2 okugenda okutambuza Kkubo Lya Musaalaba wakati mu nkuba ebadde etonnyerera abakulembeddwa mu Ssabasumba yeesize ku lya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Babadde bikiridde manvuuli nga bwe bayimba ennyimba ez'okwebuulirira n'okulaga Yezu Kristo ennaku gye yayitamu ku lunaku lwe yakomererwa ku musaalaba nga lwe lw'okutaano olutukuvu olwaleero ekiro. Ssabasumba asabye abantu okugumira enkuba kubanga tesinga kubonaabona Yezu kwe yayitamu ng'atufiira ku musaalaba omwali n'abamuyisaako embooko nga bamwetisizza omusaalaba n'okumunduulira nga bamufugira amalusu. Kukereziya Yosefu omutuukirivu mu ndeeba abakulisitu batandise okutambuza Kkubo Lya Musaalaba ku ssaawa emu ey'okumakya era abadde baakatuuka ku kkanisa ya Mataye Katwe nga Father agenda abuulira enkuba ey'amaanyi n'etandika okufuda emba basoose ne beegama kyokka enkuba bw'eremeddeko ne bagitambuliramu nga Father bw'abagumya nabo bakira bayimba ennyimba nga bawerekerwako poliisi okubawa obukuumi. Batuuse ku nkulungo ya usaafi basinkanyewo abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo omubadde n'abaadiventi era Father Jude Kimuli ow'omu ndeeba akulukusizza amaziga ng'abuulira kubonaabona kwa Yezu akubiriza abantu okwagalana n'okwezza obuggya nga n'omusumba Isaac Kamwesigwa annyonnyodde ku musaalaba n'abakatuliki b'ensambya enkuba ebaggwereddeko nga batambuza Kkubo Lya Musaalaba okuviira ddala ku kereziya yaabwe gye basimbudde. Kereziya yandireyo omutuukirivu ekigoowa nabo batambuze Kkubo Lya Musaalaba ku ssaawa 8 ogw'emisana nga bakulembeddwamu Reverend Father Anthony Musuubire nga beetoolodde ebitundu eby'enjawulo. Tukuvuunamira Yezu ne tukuwa ekitiibwa.